Kwa mkote wa kiso, John Francis Kagwa Asindise abantu batano kwa limanda Kkomera lya Kigo. Kumisange Byekuusa kujingirira ebiwandiiko omuli endagaano z'ettaka n'ekigendererwa eky'okwekomya ettaka ly'omutuuze. Abavunaanibwa kuliko Ssentebe w'omuluka gwa Lukwanga, Mbooza Kifred akulira ebyokwerinda ku kakiiko k'ekyalo Ibrahim Mutebi, ssaako n'abalala okuli Joel Mukasa, Tony Ssegirinnya ne Derek Ssensumba, nga kigambibwa nti bano ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi ogw'omunaana mu mwaka gwa 2016 bajingirira endagaano ku bulooka 283 Ploti atanu mubiri era Dr. Matovu Steven zilitwawula wabula bano omusango bagweganye. Mu ngeri y'emu omulamuzi bano abasomedde omusango ogw'okujingirira endagaano nga kigambibwa nti ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi ogw'ekkumi n'ogumu omwaka gwa 2022 Mukasa Joel yajingirira endagaano y'okutunda ettaka Emmengo Bulange. Omulamuzi abasomedde omusango gw'okujingirira ettaka lya Dr. Matovu Steven nga bano baguza mu mwezi gw'okuna mu mwaka gwa 2022 n'okulisalimbirako wabula abakwate bino byonna babyegaanye. Omulamuzi bano abategeezezza nti balina eddembe okweyimirirwa kyokka tekisobose oluvannyuma lw'omuwaabi wa gavumenti obutabawa mwagaanya era basindikiddwa mu Kkomera e Kigo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi guno ogw'12 mu mwaka 2022. Kitegeerekese nti abawawaabirwa bano bakwatiddwa akakiiko k'ettaka mu maka g'obwapulezidenti w'eggwanga akakulemberwamu Brigadier General Moses Luchamzi oluvannyuma lwa Dr. Matovu okwakubira enduulu gye kali okumutaasa. Oluvannyuma lwa kkooti twogeddeko ne Dr. Matovu n'atunyonyola ku mbeera gy'ayitamu nga kati ayagala wabeewo obwenkanya mu musango guno. Beerimise emabega w'abapoliisi abantu abakola mu poliisi. Apandisa kamate Peter wa poliisi ASP Mulamba. Netwomusange Nasibu naye wa poliisi bakyalira ku nsiko. Naye nkiwa abakulu bano bajja bafuna era bajja kujja. Onera yeebazizza akakiiko olw'okuvaayo ne bamulwanirira kubanga abavunaanibwa babadde bafuuse banantagambwako. Akulira okunoonyereza mu kakiiko k'ebyettaka Hamza Kamala yennyamidde olw'abakulembeze abeenyigira mu Kibbattaka okweyongera era nga bakufuba okulaba ng'abantu bafuna obwenkanya. Abantu abo bakwatiddwa nga kkooti we mugirabye bafojinga bakola fojale ne sitampu za gavumenti baazifojinga. Osanga omukulembeze kyamanero si 2 nga afojinga stampu ya kyamanero si 1 olw'okubba ettaka. Abantu bafunidde nnyo mu bubbi obw'ettaka. Omukulembeze w'eggwanga yateekawo akakiiko kano kulwanyisa bubbi bwa ttaka naye tugenze okizuula nga n'abakulembeze nabo bafuuse babbi. Kakati kizuuliddwa nti abantu bangi bafuna endwadde ezibagwira amangu naddala nga bali